Deputy Speaker kifaananyi kakati ekyo nkyogedeko nga tonnayogera wano Jennifer Fulufiga bw'obanga gwe Deputy Speaker amarawundi oba tokyagalina amarawundi ge gatya tuyinza kugenda bwoti omukolo gwa ggwanga n'obijja mu kinu omukolo gw'eggwanga guteyabaddewa bagenze kumubala takyalina marawundi anti bagenze mubala Jennifer Fulufiga tugende mpola nedda leave people be no nange no takyalina public appearance bwetyo no I said no you are the parliament listen you are the parliament it's okay naye human being muntu wamusanze wakawe so what oyagala yambala yata okonkonya musanze alyawo Jennifer taliiko weekendi representing a parliament buli wabeera tujja bafuga kati isenga God forbid owulira n'ekigambo kyensoseza Katonda tusonyiwe kireme kubeerawo senga bagenda okusiwanika president n'avaayo bw'ati ng'ogamba ali wakaawe no speak of parliament tesobola kutulaga magulu malungi bwe gatyo. You are the Speaker of Parliament. Tosobola nedda amazima genyini balaba bana basajja bambadde bali very formal bagenze ku mukolo gwa mulimu gwa government. Speaker omulabye kaza wange ono Speaker gwe Jennifer Fulufiga nasibira mu kale skangu gwe nakangu naye era oli mulabuzi wa Parliament bw'ovaayo bwotyo era tukujja ku TV tugamba nti omwabuzi wa president yayambadde bitya ate tukwatagana ddi terinawe tukwatagana okujjako ku basuuti tekisoboka nga tugamba nti no omusajja tugenze pulungo kusigana si byabaganda tayebwa tuwumulamu Senkubugo ina abaana Senkubugo ina omukyala Senkubugo ina abazzukulu nkakasa Senkubugo ina abantu b'omentalinze Senkubugo ina abantu abakukkiririzaamu Senkubugo ina abantu abakwagalira ddala Senkubugo ina abantu abali mu bifo we batudde lwakubanga ggwe naye nga ddala bakutunuulira bonna ng'oli ku TV nga Fulufiga ye musomesa gwafuusa omuyizi nga Fulufiga yalina okufaananya atategeera nti ne bw'oba oyisaawo poyinti yo ey'ekisajja kikulu Fulufiga ng'ajja kudaivatinga obwongo ng'ajja kuzannyira ku bwongo kufuula obulere ng'akufuula atalowooza ng'akufuula atalina magezi. Senkubuga enkwesibyeko nnyo munnange Senkubuga ononvuma olugezigezi naye lwansonga nti Senkubuga nnuma Senkubuga omanye emivuyo gye tuyiseemu nze naawe nga n'omuvuyo gwasinga otuleetera obuzibu oba bwali gutuleetedde obuzibu gwali gwa Kafeero kuziikula Kafeero. Senkubuga ensi yali egenda tukyawa naye nga tugamba oba ensi tukyawe naye tulina okulwanirira abaana ba Kafeero gwe kijja kitya ku baana 14 aba Kafeero omusaayi okudda nga abaana 8 bonna si ba Kafeero. Buli eyagamba nti tetutunda bintu bya kitaffe omusaayi gwadda gumuwandudde ng'abagamba nti tutunda oba batunzeeko nga bo omusaayi gubakkiriza. Senkubuga ne tugenda n'abaana abo mu kkooti Senkubuga ekkooti n'etuwa olukusa okuziikula Kafeero ensi n'ekwata omuliro ensika Senkubuga netukyawa kuba ensi yali eyagala Kafeero naye nga ffe kye tetwali tunoonya nze naawe ku grabbing attention y'abantu bakiyingiremu abantu bakitegereko twali tetwagala kuziikula Kafeero naye twali twagala kufuna attention y'abantu bano abaana bakitegeera abagoba bannaabwe mu kika nti bebakola bya kisiru era ensi batunuuliza amaaso. Senkubuga nalweiso nakuba ku simu yange nkakasa newe yakuba nalweiso ngamponinga nti tugeza ne tugenda okuzigula Kafeero kuba n'olunaku twali tulutegesa ne bayiwayo amajenga ga kutukuba emiggo Irale Kisanja nakola ekintu kyekimu Irale Kisanja ne mugamba wali mukwano gwa Kafeero naye Irale Kisanja okakasa abaana abo bagendanga ne kitaabo okwana be bamanyi omwana wa kitaabwe n'atali mwana wa kitaabwe. Era lwaki omusaayi bagezesereza ku gwabwe bani yabagamba nti mwe muli qualified okubeera abaana ba Kafeero.
Senkubuge ne tubaga kakati nno taata omutuufu yennyini yalina okuziikula kubanga ne bano tetumanyi oba baana ba Kafeero. Senkubuge ensi yatukyawa. Senkubuge ensi yazuula luvannyuma amazima gaffe ng'ekintu tumaze okukiggusa ng'abaana ba Kafeero bonna bakomezebwawo oba nga bazzeemu beegasse. Sisobola kutunuulira Senkubuge wange eyawandiika omuzannyo mu myaka gy'ekyenda nga siriimu akudde ejjembe ng'ate taliiko yadde empeke eziweweeza we bayita ndiwulira. Eyawandiika Kigenyagenya, eyawandiika Dube Sempaato oba Byansi, yawandiika Donabera, awandiise emizannyo egy'enjawulo yo yatudde awo agaali amakula kati ngeregeze. Senkubuge abasajja ab'amaanyi tolowooza nti babatta busi. Senkubuge abasajja ab'amaanyi babattattanira ku nsi. Omusajja omuyonjo kasita okkiriza okugenda mu kidiba ky'embizzi mutandika okuwuga lazima naawe ogenda kuvaayo ovulubanya ebisooto. Omusajja omuyivu nga Senkubuge, omusajja ow'amaanyi ali recognized mu nsi ye ng'ayita mu art ku byonna byakoze nga Senkubuge, full figure yatudde yali mu kulaga nti you are pointless. Senkubuge nkwesibyeko nnyo gwe Senkubuge, kubanga onnuma nnyo gwe Senkubuge, nkwesibyeko nnyo Senkubuge lwa nsonga nti onnuma nnyo. Senkubuge nze nkubuulidde Senkubuge ogwo si mulimu. Tebaagukuwa kweyongerako, tebaagukuwa kwegattako, tebaagukuwa kwongera ku siviyo, wabula bali mu kuzimbulula siviyo, bali mu kutoola ku linnya lyo, tebali mu kugattako, bali mu kwawulako Senkubuge. Beeramu amagezi olowooze ti nze nna Senkubuge. Beni Kibuuka gwatya, Grace Lutaaya gwatya, Aisha Kyomuhangi gwatya, Helen Ntuulo gwatya, Alozias Matovu Joy gwatya, buli omu gwatya ng'ate buli akutya olaba nga musajja njasa biggunga w'amaanyi nga nange mu bakutya naalibaddemu kuba nze nkumanya obuzito nga full figure yali mu kukufuula ekyonziiro. Olaba bw'onyiize kubanga olaba you cannot analyze your issue okugituusa ku point w'ogyagala. Ono akwekiika, ono muziziko gy'oli, ekitegeeza baakuleeta ku programu ng'ekifaananyi nti gwe toliggusa nsonga, ne bw'oliba ogezezzaako okugiggusa bali kugamba nti ttiimu liidawo ye full figure y'alina okugiggusa era bw'akulaba ng'ogiggusa waakiri agenda kukuwakanya akufuula obulere, waakiri agenda kukuwakanya akufuula atategeera. Senkubuge nkwesibyeko nnyo munnange, Senkubuge nkwetaddeko nnyo munnange lwansonga nti njagala nnyo art ate nga yemmwe empagi ezibadde zikoze art mu Uganda. Nkwesibyeko nnyo munnange Senkubuge. Senkubuge oswala olabe kinaavaamu, ogenda kukubwa empi ku TV nga bazzukulu b'abaana babakukkiriza mu bomentali nze b'ofudde kye bali nga bakutunuulidde ate bajja kukuseka kubanga beebuuza gwe musajja ali smart ekikutwala embizzi we zeevulugira ebisooto. Senkubuge awo tewakwongerako kyokka oligenda ovaawo ng'osigadde mu pajama nga wakwambudde.